anda basi biri ekicho womanya kampu fayo ekigero okubeera eyo ebyana biwale bya famu n'ebirala byonna abasajja mugwere entebe ekasenyi wetera kubayita okuyinati okumaza awo awo bajiita kampu meeting point kwetulyawo kunyumirwa ndongo buli muyimbi gwomanyiwa ali kamiliyoni ani sebatta bonna abasaidi yange abo bonna boyogera kaba kategori yange ya emyaka egyo tugenda kuba omuziki ndoza omuvubuka vubuka tulina mbafana nakabako abasigadde yeffe tugenda bafu tulo omuziki mujja kitegeera kampu fayo encha manya ku Saturday ne Sunday na kubiri tusulamu akasisira ka mitwalo 10 na busaze bwade bwebiri butenti okusulamu sulayo gwe jangu na bulangiti yo yakwebika ebisigadde nzembi inda gwensaba na budunjagala kino nga nkuyirawo ebyokulya gyebiri na sente biri kulomukaga bali anziru gavu ku Sunday myufu okitegeera ekinyanya nyanya gye kiri suna beni bonna be nava nabe masaka gye bali ba mutesa bonna bagera kuba mbazira tone naye wali owo ku BBS awo ku CBS ekintu kigira kubeera kyamaanyi nyonyo anti cash power ya TSM sente cash madam mukwano gwange we South Africa nas globe bonna bonna be TSM sente bonna mikwano gye bonna mikwano gyange nanti ze mikwano gyange baba bakyala era we bitambula kati nze kye nkusaba ekintu kimu tugende maaso ne program akasente kameka akasente mutwalo gumu emitwalo ebiri VIP table za mitwalo abiri emitwalo atano obwo yagala kwebaka obusisira mbuyina tenti zonna mitwalo kumi kumi loji zao zonna nazipangisiza zaagala yenze njagala abantu basule bulungi sagala anti campfire kocha nyama kocha muliro byonna bigera kubeera eyo bukoga bonna jajja bucha na wade ekyoto kyaba mweyana oyiye agendo kikuma gwake mundu zivugirawe zize za kuba asatu mbanga abdo ngatugenda okwogera tugende mu kikadde njagala tuogere ku kadongo kamo oli musajja mwimbi wa kadongo kamo ya uyimbi akadongo kadongo kamo no muwomya ne tuulira abavukane bamwagala nabavubukane bamwagala nafa abato kana ndi kujukira ne kuluna kolo ntino kyomutaka di Njagala ombulire kadongo kamu bw'omulaba ennaku zino ayina bwe yatuuka n'abulira oba akyatambulanga bwe yatambulanga kadongo kamu yasooka n'abulamu kadongo kamu yabula mu kaseera emabega emyaka giringa taano egiyise tubale mukaaga kadongo kamu yabulamu awo natandika okubeera nga okuva tepu wezaavaawo kadonkamu yatundanga nnyo nga tepusi weeziri kadonkamu ekyamubuuza abasajja abanene baafa abaamulimu nga baabasudde kafeero kati n'abaamugulanga ne bamuvaako natandika tepu kompyuta wezajja kadonkamu n'abula kubanga luli alubamuza omuyimbi yatundanga olutambi lulamba nga lutundo obukadde bwa abiri n'afunamu ssente kati ono wakadonkamu ng'abeera n'amaanyi okuyiiya buli kaseera kubanga FM kasiwukira agenda mumuwaamu ki ssente kati baanafu okuva bano bwe baava mu kategole eyo kakati ekirala n'agenda abula ku TV n'amaleediyo nga oluusi tebaamukuba nnyo era nze musaale mu kadonkamu kakuba abantu amazima gabalema kwogera nkomyawo kadonkamu nga ntandise okulowooza ngamba nti kadonkamu mukomyawo ntya mu bantu ningenda kubukedde TV nenteekayo proposal yange neŋŋamba waaki tetukomyawo kadonkamu tumuwa olunaku nga lwa Sunday okitegeera kuba luli baamukubanga nga bamukubamu katini neŋŋaa tumutongoze olunaku nga lwa Sunday nenfuna programu nemukubanga lwa Sunday ndi presenter mulamba jovola sikuwa gapu ya kuogera kakati chenakola programu wenjiteka wonga buli lwa Sunday kuba ngendo okuwuliranga mugundi yali ku CBS naye nga programu agitandise maka we mala okuva kubukedde kubanze programu ya project yali yange nze najitwala kuki kubukedde kati maka na nze wenvaako maka nangamba programu eno jimpe joba dokola njikole neki neri au TV ndazo na zitandiko kokola programu kadonkamu na asitukanga bulirwa sando omuntu alina okufuna obudokola ki okumukomyawo kadonkamu nze we namuyingiriramu ng'alimu abasajja abo base batta bataata baffe benkunnyonnyola ne bakiweewa abaatuleeta yali mulungi nnyo
Ukitegeera. Iranga ekimutunda kyekiri kye nkugambye nti abantu baalindiriranga mandi bagende bagulu lutambirwa sebata oba lwa kafeero. Ekyokulaba abasajja bano bayiwanga gap mu kufulumya nga bali sebata bwateekayo kafeero tateekayo. Alindako lwo lino lutambula. Basudde we yateekangayo ng'ono alinda. FM afulumizane afulumiza sebata nze sebat gundi basudde kaninde ko muta okitegeera kati ne kitunda music yoyo kubera mbantu ekyo kulala radio zali nga ntono TV nga ntono nga abantu ababuliriza CBS oba WBS oba Simba ze bintu ebyabanga ne UTV indoza zali wo TV 2 kakati TV zinyingi ne radio nyingi omuntu ajja kuba ali awa awulire kankanya kankanya omula awulire teka munde yo ebi bitambule we bityo kati ebi nabyo bibera awo okitegeera ekisobolo oloza kye kisobolo okukolebwa okulaba nti addawo natambula ngabo yatambulanga oba teki kyasoboka kadonka mu katerogo geno okuli agenda addawo kuba kati n'abano wenyini nyini abali bayimba ebyenjogedde ko batandisa omujimba ogeno okuliza ngoli ayimbe oluyimba lwefaananyiza kadonka mu kenzo yakubide olimbala akadongo to waluulidde lugamba simanya sikwata nze manye yantendeka yanga matukwatanga ebintu byabanno yali kiweewa yanga bwokwata ebintu byabanno kikulu nafuyo okubanga gobyo jjo okuyimba kati sibikwata nnyo naye nga kikenzo luyimba lwade lulungi n'abalaje bali batandisa okuyimba kadonka mulungi kubanga ekirungi abantu abali waggulu ennyate aba bannaffe nga basale bwe batyo gwe basinga okuwuliriza tugende mu kikadde ye ku nsonga enkulu ezituleese wano lunaku olwaliro tugende mu kikadde tusooka tubajjukize ku nnaku z'omwezi naludda wana sente mmeka ekikadde ekikadde tuli ku Serena Serena, Serena ye hoteri ennungi ey'omulembe siyimbirangawo gwe kugenda okusooka bukyanga Serena ebeerawo sijja kubalimba sinnayimbirawo luno lwe lusoose naye nange neeteeseteese ab'ebitiibwa okuba kuba omuziki n'okubalaga ku faamu empya ey'omwaka guno tebagenda kulaba eri eyo abaana baagenda ku byeyo bali eyo bulaaya tetumanyina gye bali balabika bakaddiye simanyi nakumanya gye bali abo bafalida simanyi tuzi okukakuba mmese wabaddawa neba nayo mbayo mujje tukole ekikadde ababayimba tuwe ebiyungu mbayo mujje tugire naye kati nyina omujiji gw'abaana bakola bukozi bati nyina abaana abanyinja bati byana bitongena kuleeta sayizi z'obwana buno obutini ndeeta abanene abayina gano nga gago amabina amalungi munansonyi wanze omanyi nze abudu abali ku mpewo muyinza okuyinza ekigambo nkikuba bwe ntyo babiyita kidiifu naye kati abantu bamanyi wakyaziza Mulaasi Mama Mulaasi ebyebyo zigera kubira nga 3 December buli muntu ayambala agenda muki abala batandise okulamaga waliwo banga bava mutukula balinga abazze okulamaga baligize mu kikadde bajja mu kikadde tuna kwambala nga tubulayo kati ninyo nyo nga bagenda mu kikadde mwagala kwambala buno buviri we nalaba ngedda siba tulina okwambala kwambala ziri zibero bottom twambale tojira mu tulaka nze nomba ngenda kukuba bya kiniga kigeza baba sure kikadde mutu we fili ya chikadde bana ngenda kwambala suti ezeza bakadde ezeza walwo zero zigunde ezaso kaze ezaso keze nene ojukira walwo suti gentu nyanga mayinja ayimba ngazali zitugwako wezi ne ako mayinja lwacho omesibye ko tumuveko ati mayinja twagulanga wa mwe suti ezo zali ngaza bei mitwala 5 sebo ezeza golodi ezo ezimasamasa anti yazitulete tukubanga kwa fe ba celebrity njina mufamu ezizola bezimasamasa okulaba ya swimming pool aba manye ebyange omusonso gukomeri ngano batukuba ku sente kwezo anatuguza omusonso agamba gugwabiri chukana katira zichagula abiri kozi bani ogenda kubera yo ne banno abachikadde banno bani mba ngenda kubera ne mama nani chance nalubega guma omwoyo oyo no mukazi nyina bunjo obuntu bwe mujukirya ko chovula mwogera ko nnyo yangamba ko nako olumu ngandika yanga mugambe kanyimbe ko ku stage ye te yangu toge yangamba kali gendo uyimbe omanyo kuyimba ne muga ha nze nyimba nnyo naye nga nali fulumiza ne nyiga stage ne nkuba kayimba kange muyigo kunaba
mwigo kunaba abakazi mufune charging abantu bakubanye nduru nemvaye nambuza gwe kana gwe ngabakumanya nnyo bwani ne mugamba mami njijanze nyimbirawo bulinako wanone kafero naye nga buli ekivule kyabangawo njijawo katandu bammanya gwe navayo ne nyimba akayimba abantu bansanyukira naye yampa omulimu nga amanyi ndi star songa wawo mbadde nyimbirawo buli kaseera bammanyi kati tuyinayo chance nalubega tuyinayo Lady Maria Muntinati ne oyo nono yayita mu ngalo zange bwezi tinaye tababuulira kwolondoza wanabyogera atera wanabyogera ja kumuteekako omukono ogw'okulala oyo yayita mu ngalo zange ne nasumuluka n'agenda n'akuba Tinati ne amaze okuva ewange kati oyo naye gyali Simayo ye muto gwe tuyinamu kyekyane kye tuyinamu ekito tuyina mama Betty Mpologoma mama Africa nze we namutuuma owaayo mukyala w'empisa omulaba abaana bawala bonna bonna abazze bayimba balina kulabira ku Betty Mpologoma ayiyayo mbaddi abeera awo banange mwana gwe Florence oyo naye waali tuyinawo Afirigo kweri abo bakabaka b'olukoba bajjajjafa bakuba endongo nze nabategeera aha tuyinawo UB40 yegenda okuba yebandi ndoze egenda okuba tuyinawo ani omulalaawo waliwo omusajja eyayimba nga ngenda okukye bagiyitanga Chase Johnson nga mpulira akini ani Akiki Lomi kati no abasajja bonna nabawuliranga mweze ebbale ze mbadde nkunyumizaako mwe nasanga ivirinagu kati munnaye nabo mbadde sikyamanyi nti bakyaliyo naye namulabye nga naye bamukomezaawo kirungi nnyo okulanga meetings abantu abo ab'enjawulo ani omulago endeseeyo mainange sirinze ka nyina bingi ebindi ku bwongo naye era be bamukubo sibebo bebo tutambule nabo bemba ndese banayi mu nsonyi we nenga tulina mmwe n'abalala waliwo abagenda okuyimba nga naye tebali ku kipande kuba bagamba abakulu we batuukira waliwo abasookawo naye bajje buzi nze kye ngamba semboga oyo nno nasula naye namutwala e London tusula mu rumu emu naye nga buli kaseera musesa busesa nsesa busesa era ayinza okunyumya sitole yange waliwo olunaku olumu nali ndeese omuwala nga ndeese omuzungu ne muga muzeeyi soko fulume ne muga muzeeyi fuluma nga ndeese akazuuku ate naalikoze ekyo naafuluma n'agamba mwana wange kankuleko soko Abdu wakikola muzeeyi ekyo toyagala nkyogere ntya nga tosobola kulinda nagambye Abudu goyogera naye ayogera mazima nga tosobola kulinda mugwe muli okulinda ofunye omuzungu chance yeso sogenda agwe buza Simon ti chance yeyo okusoka okufuna omuzungu Simon chance yeyo okufuna omuzungu bwe jolinda tolinza soka kusabula omunono muga fuluma nakale no baba muvubuka munno naye muzeyo muzoti ebweru wananga mwana wange kyoliko nange nali kyagadde kanfulume Tuwali atachagala. Abdu sibula abatulaba. Sikuzza. Mwebale nnyo mwebale eddala. Campfire n'ekikadde by'ebintu ebiri mu mwezi guno gwokka. December nga 3 tugenda mu kikadde ky'ekintu ekikulu. Tugende eyo nze ngenze mu campfire week eno. Nze Florence Nampijja program ebera tuchachancho ku BBS Terefina sigenda kubera nga ansukawo naye temwerabira Ebola wali aluma n'okutta atta naye tusobola okubera nga tumwewala tutya naba mu ngalo wewale abantu bolowooza nti bayinza okubanga balina Ebola waliwo signs eziyinza okulaga nti omuntu ono oba oli awo yafunye ekirwadde kya Ebola gonyingo zimulumirira ayokerera omutwe gumuluma olubuto bayinza okuva omusayi mu nnyindo mu matu mu kamwa n'ebirala ebiringa ebyo naye singa oba otegedde omuntu oyo enamba y'essimu weeri osobola okubira ekitongole ky'ebyobulamu ne kijja ne kibeera nga tekitaasa embeera mu wangu ddala enamba y'essimu eri noti musanvu noti munana noti noti kumi noti noti nkaga mu mukaaga twewale n'okuziika abantu bwe batugambye nti bano afudde Ebola
waliwo akachiko oba ekibinja kyatekebwako okubeeranga kikola omulimu kale bwe tunaba tubitadde mu nkola tujja kubeeranga tutasaba naffe naffe nnyini okwetaasa n'okulwanyisa Ebola mu ggwanga Uganda. Lwaki tetusinkane olunaku olwenkya? Ntambula ne Movit Family Soap owekitole ekinene Makula Hotel ekyengera wamu ne bannaffe abakyale nga tonto. Tusinkane olunaku olwenkya saawa bbiri ez'okumakya takumira mpera abankumire. Have a very good evening. DJ Ryan, the chosen DJ.